ssentebe wa disitulikiti y'e Mukono nasazeewo okuva ku ntebe ya disitulikiti neŋŋamba ekimala Kanumbe municipality enkongereza njogijja mu ddiiro ab'Omukono mumaze emyaka 2 nga mwenyiraza mumuwadde obululu era ne mumujja mu ndagala ne mumukulaakulanya kati kikubireko mu ngalo. Kakati bannamukono bagamba nti ekimala kikola kye munnaffe tumuwadde ebisanja bina gy'emyaka ameka 2 abantu baagala okulaba ku nkulaakulana mu biseera biri bwe twalonderanga nga bagamba nti atwagala omuntu anaatuvumira Museveni, twagala omuntu anaavuma gavumenti, twagala omuntu ayeekalakaasa. Ebiseera bwe bigenze biyitawo tugenza okulaba nga gwofiirwa gwokola ki ogwofiirwa. Abantu baagala nkulaakulana, baagala okuwulira ebigambo ng'obyogera naye baagala okulaba n'ebikolwa nga bikola ki nga birabika. Baagala okulaba waaka nga waaka si waki si wambwa nga bwogera ennaku zino. Bamutunuulira Mukono municipality kyamazima abantu batumanyi mu byakuvuma byokka naye tunuulira enkulaakulana zonna tewali. N'omubaka wennyini ayanditukulaakulanyiza naye akyetaaga okwekulaakulanya akyabulamu. Abo nno ffe ng'abalaba Mukono ne tugamba nti waliwo ekibulawo. Kati tunuulira oluguudo nga luno olw'Ekiwanga buli omu yeetaaga okulaba nga lwaki lwa kolansi naye enfuufu ekubya abantu ekubya ab'amaduuka ekubya aba bizinesi lwetaagamu omusajja akalubira ku nsonga okulaba nga ekkubo likolwa kolansi. Ategedde ensonga yagikubireko mu ngalo kubanga kyekituleese wano olwaleero tuzze okwabula obukambavu wakati wa Peera naki n'entula naye amakubo gaffe Mukono yonna etuuliddwa. Genda kukuba eriva emisindi okuyitamu ogenda e Bukeerere ogenda e Kiyunga lyali lyakubwa kolansi naye mwekyala ng'ali mu bukulembeze gavumenti yagala okutwaki ensimbi. Bw'otunuulira kuba eriva ku Jokers okuyita ebweyogerere okujja mu Kiwanga Nantabulolerwa amakubo ago gonna gandibadde mu kiseera kino bagakubye kolansi naye olw'okuba omuntu gy'asaka ayomberayo n'abavuma tusigadde ng'ebyonna tebikoze ekye nga tebikoleddwa. N'olwekyo Bannyamukono abali wano Bannakiyunga twagala okulaba ng'ebintu bikolwa wano. Kati laba wano olwaleero tetulina katale mu kitundu kino. Abatembeeyi bano batambula ne bava kuno ne badda kuli ne badda kuli kyokka omusolo bagubwa mu ki mu bungi. Beetaaga nabo okukola ate bafisse ssente ezigenda okulabirira ab'omu maka gaabwe. Twagala okubateekerateekera naye abantu baffe basigadde nga bali ku lwabwe akasente be bakeesondera. Gavumenti tebatuusizaako sobola kuvaamu wadde akasente akasobola okujja abantu mu bwavu. Guno omulembe gwa kulwanyisa bwavu. Njagala okulaba nga mutulonda tusobole okukola ku nsonga zammwe zibaluma. Olwaleero ntambuza bigere okumalako ebyalo bino byonna Kasokoso, Mawoto, genda Kiwanga n'awalala wonna stages eza bodaboda nga njagala okulabira ddala abantu baffe babeera mu mbeera ki. Batulonda ne batumenyera mu kalulu naye bwe tumala ne tukola ki ne tubeerabira. Tunuulira abakyala bano balina bizinesi ze bakola era eyo yonna tuziyiseeko. Abatunda obutungulu, abatunda ennyanja naye baagala kapito naye ogenda okulaba nga kapito tebakoze ki tebamufunye. N'ekisanja ekirala ne baddamu ne balonda n'ekisanja ekiddamu ne bakola ki ne balonda. Bakaluba ebyange byeyogerera. Bwe ngenda masomero ndi wa masomero n'abamu ku mmwe muli bazadde bange ne baasale tuzibawadde. Ekyo kye tukubirako mu ngalo kye tukola.